Bannayuganda olwaleero bakedde mu kibuga Kampala okwetaba mu bikujjuko bya KCCA ebiyitibwa Kampala City Festival Carnival. Ab'ebyokwerinda omulimu bagukwasiza maanyi era ng'obwedda beetala mu bifo eby'enjawulo ssaako n'okukebera buli ayingira. Ku mulundi guno wabaddewo n'ebifo abantu we beekebereza omusaayi. Wabaddewo n'omwoleso gw'ebisolo eby'omu nsiko nga bino bijje n'abakuumaddembe ku gyabwe ne batandika okwekubya nabyo ebifaananyi. Oluvannyuma ekitongole ki KCCA nga kikulembeddwamu Jennifer Musisi bayisiza ebivvulu okwetooloola ekibuga. Emmotoka ezitambuza ebitongole eby'enjawulo zitandise okutambula era nga zikulembeddwamu ababandi eggye ery'omu bbanga. Abavuzi ba ddigi nabo basamaaliriza abantu abeetabye mu bikujjuko bino olw'engeri gye babadde babongamu ddigi mu bbanga. Emizannyo egy'enjawulo nagyo gizannyiddwa okubadde sonko, sako basketball w'abantu abaliko obulemu ku mibiri. Era abagulabeeko wano bagulaba tukyazannya olunaku lwonna ali eyo jangu ogulabe. Abasuubuzi nabo babadde ku mugano. Kyokka Jennifer Musisi agamba kino kikyali kituuza. Nnyo okujja bannanga ate tekinnaba. Tulinga abali halfway kati naye tukyatwaza. Ssente zigenda okuva mu bikujjuko bino za kweyambisibwa okudaabiriza amasomero agali mu mbeera embi mu Kampala. Jomakiriya, NTV ku ssaawa emu.